Uganda bibiri bebasunsuddwa olwaleero kampuni ensimi y'amafuta ya Total Energies ne gavumenti ya wano nga bano bagenda kusomesebwa okusima amafuta okugasengejja n'emirimu egyekuusa ku kusima amafuta. Bano bakungaanidde ku hotera Sheraton wano mu Kampala okubalambika mu bibaddako kukola. All succeed and we are here to help. But after whether we can guarantee, we cannot guarantee because it's up to you, it depends on your behavior, depends that you will go through. Wabula bwe twogeddeko n'abayizi bano batutegeezezza nti okwewandiisa okutuuka okusunsulwa abasinga bategeezebwako mikwano gyabwe ate abamu babisanga ku mutimbagano. Nawulira kweno training ya Tilengamu from a colleague na gye nali nkolera nga omwana tugamba waliwo aye abeera ababuliisa kinyumiza kweno opportunity egenda okujja eyo y'amafuta n'agamba an opportunity mad money. Twasooka ne Tilengamu zali modules then bwe twamala modules ne batuinvitinga okugenda ku interviews za it was a written interview so written era ne tuyitamu bali basengeja ne tuyitamu bwe twava mu written ne tugenda mu psychometric. Abasinga bagamba nti obukugu bagenda okufuna bwakubayambako okugatta ettoffaali ku bebamanyi kubanga bonna tebasoma by'amafuta wabula olw'emirimu okubula kwe kwesanga wano. Sente ziba ntono nnyo walina okumala obubanga ddene ng'okola basobole okuwa promotion. Anita Kayongo omwogezi wa Total Energies agamba nti abantu basoba mu 13 be basaba kyokka kakungunta kafumiza akabayizi bibiri bokka. Bano abantu ebibiri bavudde mu Uganda yonna nga era twali tulaba nnyo tugezaako nnyo okulaba nti n'abantu abava mu byalo ebiri gye tugenda okugogola amafuta mu Hoima, Bulisa ne Noya nabo baali batekinga part mu program eno. Okubeera n'abaana abantu ebibiri tekitegeeza nti olredi bali ki bali employed, kitegeeza nti bagenda ba training okubeera ku mutindo ogwetaagisa. Ayongerako nti bano bagenda kufuna obukugu n'ebbaluwa ezibakakasa nti bakugu mu by'okusima amafuta olwo bakolere buli bwe baagala. Kitegeerekese nti buli muyizi bakumusaasaanyizaako obukadde bw'ensimbi za wano 2024 mu myaka 2 tebagenda okumala nga batendekebwa. Kati kuzina emiliyoni 2 n'ekisukkamu ku buli omu ziba zigenda mu kuba traininga, mu kubasuza, mu kubaliisa, air tickets ezigenda okugulibwa, n'eri gye balaga tulina okubakolera, tulina okuba preparing, ne basanga nga basobola okuba nga babeerayo mu mbeera ennungi. Oscar Mumuza, omwogezi w'ettendekero ly'ebyamafuta, the Uganda Petroleum Institute, ekigumba, agamba bagenda basomesa, basobola okufuna obukugu obusaanidde. Obukugu ettendekero weeriri abatendesi weebali yeetaagisa weebiri so bannayuganda kye kiseera bafube nnyo okulaba nti bagoberera ekigenda mu maaso y'amafuta nabo beenyigiremu. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Gambuuze.